Balansho tamatira atenga ne president watumaliyal madifrant ino pireze agana kwanga atwala trent Alexander Arnold abenga mugata akubibu pasuro kwanga baku babangeza motumia Real Madrid mumbere na wasajia wa Liverpool batundu wa Musambe mamuita Michael Olabode akayode miaka makumi abiri Michael Olabode kayode akubira wali mutumia Ferenti na mugwangalia Italy akuba kanamba biri yazaliwa mchibuga chondwanga Boga Manero mugwangalia Italy nenga wakade wa Nigeria ya kubira kwa timu jabaita Gozano ya vo kwega taku Fiorentina. Fiorentina akachukubile mpila makumi ane mbili ya sudo kwanga ativa golem. Kale abasajia batumana fa Liverpool. Bali mkulondo la Michael Kayode. Gubagalo kwanga weta senga 20 Alexander Arnold. Buka edencha na va mutimeno. Ela Liverpool batu ndeno Musambi. Ama iduanga Rodrigo. O Musambi no watumana fa wali Real Madrid. Tacha ina na va yankarakali ya mutimia Real Madrid. Muchanga Madrid tuwala Musambi Kylian Mbappe. Ono watu wa miaka makumi abiri mwesatu. Atumbe bukadu wapo ni makumi ya satu mbuna. Ono Brazil Rodrigo wetu timia Liverpool na ye emulondolo ya gala kwantuboli yao emuteka kensi mimasao atega gava mugwangile Argentina abwato captain wa timia gwangile Argentina Lionel Andres Messi agambia amazima gali nti ebyo kubigule diba kutimia gwangile Argentina na atilo kwanga ambinyoka nesinza kwanga kakasadi wengendo kwanga surao ebyo kwanga kubile timia gwangile Argentina Lionel Andres Messi miaka makumi asatu musambo ya kawangula echikope cha Copa America Merunti ebile echikope cha World Cup omulundi gumo onako raji ya sudo kwanga kulemira mutimu ya gwangele Argentina mbiazemu kwanga kubile timu eno olvanyuru mbune wabadino muka kongobole ya kulemira mu Argentina ndi wakubatimu ya gwangele Bolivia gozi mukaga kuwelele ilanga watu Lionel Andres Messi banu ya papatanyi ya sudo kwanga watewa gozi sato atina sonu kwanga teka wenye mabili okunska nga Bolivia baso vudo kwanga wajibwewe na webenye wajikwe gozi mukaga kuwelele banafo wa Argentina ompilo lwawede nebambuza kunteka teka zezo kunyuke vyo kubile timu ya gwangele Argentina na gamat mazimagali sichada buto katindiku miaka makumi asatu musambu bulirucha nyongiro kuwanga ankura anjagara kutegeza timbanga sidene ya kuwange vyo kubila timia kuwangile jeti na mbinyoka nenga sinza kuwanga ankubuli wabalu rugenda kubila unakuru ancha abantu nakuchi arwengendo kwanga ndekiro kubira timu ya gwangira Argentina nenge cyo cyenjoreke dembanga si njya kubanga nangirira Lionel Andres Messi techwendo oba mwadi cup gendo kwera mu gwangira gendo kwera mwaka gwa 2022 mukaka mu USM kikone Canada oba nasuro kwanti abera yo nenge nakura jo e goals esatu za sodo kwanga atewa yawezeza emirundi 10 ngatiba goals esatu esatu ku timu ya gwangira Argentina nenka nankano musajja abadaina record yo kutiba goals esatu esatu emirundi eminji ku timu ya gwanga ku dunia kuno nge musajja ku Ronaldo ya ina rikode yokuteba goals esatu esatu emirundi eminji kutimia gwanga kudunia kuno emirundi kumikakati ni Lionel Andres Messi ya sodo kwanga mwenkana Lionel Andres Messi ya uza goals chukumu kumina vizi ya kateba kutimia gwanga Argentina atenga jukira Ronaldo ya ina rikode yokuteba goals enyinji kutimia gwanga ya kateba goals chukumu asatu musatu kutimia gwanga ya Portugal abwe tubanga tuvudao kiri confirmed over abwe kibine keduka nyompira mgwanga Argentina kiri confirmed over abwe kibine keduka nyompira mgwanga ya mungeza Baru deda ne barangiriryo mutende somuja ya musajja Thomas Tuo ya mutende somuja watime gwanga ya Bungereza miaka 15 mugomo asodo kwanga asaninga endagano okwanga tena katime gwanga ya Bungereza ngadde amigiryo musajja Gathofgate omusajja yali omutende so wexera watime gwanga ya banafa Bungereza kaka Thomas Tuo omuli gobagwade agava ugatiza tumusajja ono endagano tajisaininze unakulwalero wadona kula jo endagano eyo kutena katime gwanga ya Bungereza yajiteka keking kumkuna kulo kubirwa wiki yagwa ya miezi 18 agenda kwanga afuna mtoto Japan 12 week okuva ku mtoto Japan 12 jali afuna mtima na fa bachausi okutendeka bungereza agenda kwanga afuna mtoto Japan 12 week okutendeka timu eno agenda kwanga milimu je ajitan kange na kuzomezi rum omwezi ogwa gatonya gwa January mwaka guja agenda kwanga ai umsajono aingide mchifumu aingide mbyafayo ngo mutende so kusatu atali mungezo okutendeka kutimia gwangira bugereza yegase ku musajja Fabio Capello mitale no mugenze 7 ngora Nelson no muswede byo basajja boka abade abatali bangereza abali batendese ko kutimia gwangira bugereza kakati watu no musajja Thomas Tuo omulimbaso budo kwanti bagomoa agamenti njagalo kwanga nebaza abekwine kiduka nyo mpira mu gwangira bugereza amazima gali mvuruba nyesanyo anzani Thomas Tuo we agenda masto kwanga pebe kitiwa echo kwanga tendeka ko timia gwangira bugereza kino chachitiwa nengo
ngenda kubanga nkola bulonge omukulu makabulinga akaranwe kibine kiduka nyo mpira mugwangeli amgeleza agame tuwade wate waliwo abawakana ni Thomas Tosi mutendese mulungi nefe tukakasa tweso mutendese mulungi nagwano agendo kwanga kwata basamba time gwangeli amgeleza asuro kwante bakamula mwediba yatendeka kama timu agenja uro natendeka koga bani mene gachaos ka PSG ga Borussia Dortmund awade mutendese nagwano era tumanya agenda tukolia bulukikali watu msajja Thomas Tosi amaze kubanga arangirwa go mutendese wati megwanga lemgezo mujo yaze mgumsajja mjwanga ga yaze mubegere byo musajja ole amajwanga ga Southgate aliyo mutendese wati megwanga lemgezo agenda kubanga myukibo Antony Bare yakola kone Antony Bare mutimya cha usgo myukawe ne mutima bani mene kakati omungeza Antony Bare yagenda kubanga myuka Thomas Tosi mukutendeka timegwanga lemgezo nengo muli bamaze kubanga bagumu kwasa gumuli mutane 10 kwa tampao okwanga tendeka mungereza akikamule mwediba abenga akitwala mpakeza manya tino kwangula basubulo kwati bangule mpakeza manya Thomas Tosi kati mutendeswa wa timu ya gwanga ya Uingereza omojovo Bwetyo nga tugenze ebwebwe gwanga njagala kubanga ntunula ku mauli agavayo amauli agava mu timu ya Manchester United gagamba nti abakungu wa timu basobodde okwanti basaki mu nga nkuyege okulaba nti omusambi omu Brazil Antony agenda masto kanga atundibwa mu January singa abeerawo timu enaaba emwetaze mwandamulensi Antony omu Brazil ono yava mu club ya mu gwanga lya budake negatta ku timu ya Manchester United era nga omutendesi Etana yali akegatta ku timu ono yasobola okwanga asalawo Antony basobola okwanti mleta venga teka omudigino wali maso mutimia Manchester United wale baso vile vintu ya gano kwanga vikwatayo mwanda mles Antony timia Manchester United ya msasa nza kwa kadoa pao nchirana mkago kumuja mutimia nafa waxao na venga tako jebuli eno bamutade katele waga singa tufuna yu timu yetu yambo ubiambi neba antiedetu wakadoa pao numakumi ana omusambi Antony bagenda kwanti wa mtunda Antony wa miaka makumi abili mwena alimedo kwanga yaka yaka na mutimia Manchester United ayasubi nateja kwanga yaka yaka na katagi mutimia Manchester United ngabo ekiri nti kyosuubira si kyoba abanki abawala basuubira okubeerako ba pilot babenga babe basuubira okubeerako ba dereva basuubira okwanti bavuga ku nyonyi kakati bawunzika ba dereva bamere kakati nono kyasuubira kiganya okwanga kikwatayo abwata agenza master kanga foke kingiringiri sina kindi kingerengere amutimia Manchester United era watu Antony abamutadde katale bagenda kwanti bamutunda mwana mlenzi ono ajibuli ano wadenga abasambi okulija dumalike Sancho ne masrungu ono basuubira okwanti babao chokera Antony alibedo kwa nga tuka kutimu esoka anti abasamba kuli makashwashfode okuli andando ganacho ne amad diaro bona bagena mastu kanga wa musaka kutimu esoka watu msaja atu tacha ina kade kutimu esoka ya timu ya banafe aba Manchester United omusambi ono Asoni eno ompira gwasobodo kwanga atandika mpira gwa timu ya Barnsley bali basamba mu chikope cha Fero Capo abwetu timu ya Manu yasobodo kwanti wangulo mpira gogozi musambu kubwerere gwe mpira gwoka gwasobodo kwanga ateba musoni eno ye gole yakagena masto kanga ateba omusambi Antony Mateus dos Santos ompira gukubira ko mu club ya Sao Paulo yali ko mutima na Fabax a Manchester United yakachikubira mpira kinana mukaka asobodo kwanga ateba goals 12 atenga kutime gwanga Brazil ya kaza nye mpira kumuna mkaga ya katiwa gozbele na hukumita tiwa chamu itakutime gwangi ya Brazil oromu tinogwe chibogwe kakati ya Manchester United bagambie ono bagenda kwanga ba mtunda wadiba mgulu kadoa pao nchilana mukak ba mtade katale bagamba sengati fona yo team eja nubu kadoa pao ni makumi ana watu musambi Antony tugenda kwanga tu mtunda kuwa kakati ya foka da chode mtacha ina chama anji ya gata kumanyo manu ya genda kwanga ya tunda Antony mjanu aluma kukuja singa wera o team ya na jange ipana ngemwe taga baja gena masto kwanti wajimu suram ebenge bo kadwa pound 10 na Antony abavire Bwetubanga tuvuda o yaliko musambe kaingo kutimye gwanga lya Mungereza omusajjo ono alanishira avudeyo na wanjagira omutendesi omuja watimye gwanga lya Mungereza asobodo kwanti alangirwa onako ralero Thomas Tosi anti omulungu ayina okubanga akola okugusa gwe gwokulabanga yamba timye gwanga lya Mungereza okwanti wangula ekikope kyensona mwaka gwa 2020 mukaga mwadi kapo egendo okubeera mu gwanga lya ese Canada ne gwanga lya Mekikiko alwani asobodo kwanti wangula ekikope ekyo olwo nabags mu gwanga lya Mungereza
lubajyo kwanga bakakasa nti ekimene kiddukanya omupiira mu ggwanga lya Mungereza basobodde okwanga bafuna omutendesi w'amaanyi. Omusajja Thomas Tuo olwaliro lwalangiridde mu butongole ng'omutendesi wa ttiimu y'eggwanga lya Mungereza ono yasobodde okwanga asalinga contract ya myezi 18 era ng'endagaano eno yagiteekako ekyenkomo ku lunaku olw'okubiri olwa wiiki ewedde naye ng'olwali lubasobodde okuba nti bamulangirira. Omusajja Thomas Tuo waakutandika okwanga atendeka ttiimu y'eggwanga lya Mungereza ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwagatto nnyo omwaka ogujja lwajja okwanga atandika agenda kwanga afuna emitwalo gya pound 10 buli wiiki ng'ava ku mitwalo gya pound 20 yali afuna bwe yali ng'akyatendeka ttiimu anaffe abakyuse. Thomas Tuo agenda kubanga asikira abasambi okuli Ale Edward Kene okuli Jude Bellingham okuli bano Phil Foden n'abasambi abalala bakubira ku ttiimu y'eggwanga lya Mungereza abaali batendekebwa ga Southgate nga kakati batendekebwa omutendesi w'ekisaalire Kazile bantu bagenda okwanga asikira asobole okwanga bakamula mudima okulaba nti bongeza esobole okwaka w'etuuka. Thomas Tuo ono omutendesi omugi wa ttiimu y'eggwanga lya Mungereza yaliko omutendesi wa ttiimu ya Borussia Dortmund yatendekako ttiimu anaffe abakyuse Pesky ne ttiimu anaffe Bayern Munich weyaviira mu ttiimu anaffe abakyuse ng'abayambe okwatibwa ngula ekikopo kya FA Champions League mwaka gwa 2020 mugomo ate nga ne ttiimu anaffe aba PSG ne Bayern Munich zombiriri yasobola okwanga aziyamba nibasobola okwanti bangula ebikopo ebyali kimanga gaabwe. Alan Shearer avuddeyo n'ategeeza nti omutendesi Thomas Tuo abantu bangi tebamukkiririzaamu naye ateekwa okuba nga yerwanako okulaba nti abangeeza basobola okwanti bamukkiririzaamu. Abaagizi ba ttiimu y'eggwanga lya Mungereza olwaleero bavuddeyo ne bategeeza nti bakama baabwe batomedde. Oyinza otya okubanga oleeta omutendesi Thomas Tuo alabika nga si mulungi mu kamula bubwana obugonda ebigere ddiba ayinza obutasobola kwanga bukamulamu eddiba. Ekika ky'omupiira kyasamba tekisobola kwanga kikola bulungi wali ku ttiimu y'eggwanga lya Mungereza kaakati oyinza otya okubanga oleeta omusajja ono n'olekawo abatendesi abangereza abayinza okugenda masto kwanti bakola omulimu mulungi. Agavugatiza nti ab'ekibiina ekiddukanya omupiira mu ggwanga lya Mungereza ono Thomas Tuo gwe balangiridde ayingira mu byafe ng'omutendesi ow'okusatu omugwira okubanga afuna omugwa okutendeka ttiimu y'eggwanga lya Mungereza yeegasse ku mugenzi Severin Goran Eriksson neyeegatta ne ku musajja Fabio Capello omwetale yaliko omutendesi wa ttiimu y'eggwanga lya Mungereza. Waliwo abatendesi be babadde batunuulidde abasajja bano babadde baagala kalanshero omutendesi wa ttiimu ya Real Madrid n'abakuba bukoro ne bagenda ku Pep Guardiola n'abakuba bukoro abatendesi beba abale batunde babadde baagala Edo omutendesi wa Newcastle naye n'agaana okwanga ava mu ttiimu ya Newcastle okwegatta ku by'okutendeka ttiimu y'eggwanga lya Mungereza kaakati okunsuka nga balese musajja Thomas Tuo naye ng'Alan Shearer amugambye tukwagala mu kintu kimu kyokka kyakuyamba Bungereza mu World Cup ya 2026 tubenga ekikopo tusobole okwanga tukiwangula. Tewali kirala ky'ogenda kuba ng'okola akinasinga ga Southgate okuleka okola ekyo Southgate byonna asobodde okuba nti abikola tusobodde okwanga tuuka ku semifinal mpaka ez'amaanyi tusobodde okwanga tutamba omupiira omulungi kaakati kyona okubanga okola kwe kubanga otujja kumutendera ga Southgate watuleze era nga kyona okola kwe kuyamba Bungereza okuba nti wangula ekikopo ekyensonasi nga tugenda maaso okwanga tukiwangula fenna tujja kubanga tukweyimba nga tugenda maaso okwanga tugenda twafuna omutendesi omulungi naye kaakati entendekayo abantu bagimatira wabula oteekwa okubanga obasirisakirako muzigo kegusirikira mu ttimpa ng'owangula ekikopo ekyensona mu mwaka gwa 2026 bwa Thomas Tuo Alan Shearer bamugambye ne Gaunevo avuddeyo n'alumba aba FA ya Bungereza ng'agamba nti mukoze ensobi omulimu gwa muti omusajja Thomas Tuo atalina mpira gutegerekeka gwatendeka bw'atyo ono agenda kwanga tatano obwana obuto obugonda ebigere obuli ku ttiimu y'eggwanga lya Mungereza obumutagenda kwanga abwa mpeera nga naye awakanya ne ng'Alan Shearer amugambye wangula ekikopo ekyensona buli muntu ajja kubanga adda ku lwiirwa tusobole okwanga tukutwala ng'omuzira ng'omutendesi w'omupiira naggwano. Bw'atyo omusajja ono Alan Shearer bw'agambye omutendesi omugi wa ttiimu y'eggwanga lya Mungereza Thomas Tuo asobodde okuba nti alangirwa olunaku olwaleero. Bwe tuba nga tuvuddeyo amawulire agabako wali mu ggwanga lya Argentina gagamba nti kapiteeni wa ttiimu y'eggwanga lya Argentina Lionel Andres Messi avuddeyo n'awagira mu Argentina mune Lautaro Martinez n'agamba nti ono yagwanda okwangula ekirabo kya Balando ekigabwa bannaffe aba France Football Magazine wali mu ggwanga lya Bufalansa ng'omusajja asinze okubanga abigula eddiba omwaka guno. Lautaro Martinez ono kapiteeni wa ttiimu annaffe aba Inter Milan y'omu ku basambi 30 abasobola okuba nti basunsulwamu bannaffe aba France Football Magazine abako abakungu bako akokuvuganya ku kirabe kya Balando eky'omwaka guno gwa 2024 jukira nti bannaffe aba France Football Magazine abategeka ekirabe kino kya Balando bategeza nti ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno gwakkome wali mu kibuga Pale we lunaku olugendo okubeerako mukolo makuge ogw'okulangirira ani asobodde okuba nti awangula ekirabe kino ekya Balando eky'omwaka guno. Lautaro Martinez yasobola okwanga yamba ttiimu annaffe aba 28 okuba nti bangula ekikopo kya Jabanaffe aba Itale ate tiyakomawo yali mpagi
dog anti yasinga nokwanga nyenyo rudeya mulechi yabanafa baitale soni wede yasoro kwanga yambatime gwangira Argentina okwanti bangule chikope cha Copa America echali mugwangira esejo zao banafa baitame nani ebikopo bya seri abaka bangula ba 12 erango no msajja la Otelo Martinez yabayamba nyokula bati bangule chikope cha 12 echali yabanafa baitale white mbale na agenda na yambatime gwangira Argentina okwanti bangule chikope cha Copa America okusinza ku Lionel Andres Messi olwamaze okusama mpira goba kubide ko Bolivia wali mpakaza World Cup qualifiers maslenge tagamirike gozi mukaga kuwelele nga Messi yasudo kwanga tebago goze satu na kulayo ne goals and alabili okwaba de ne jakuli Lautaro Martinez ompiro lwawe de na kutira Lautaro Martinez akadingede na agamba sirwa kubanti munansi munange ne lwa kubanti ekintu chako bakirambu lokofo zenkaka so mwaka guno te wali muntu asinzira Lautaro Martinez kubanga agenda master kwanti abigula diva bato Messi we agambye agame to musaje chikopo cha Copa America ya yakuba goli ya tambo kutichu okuchiwangula twa tusambati megwanga ya Colombia atenga na Inter Milan ya jambo kwanti wangule chikope cha league kale Lionel Andres Messi agambye akaboza mukajeko omuntu agwando kwangule kirawe cha Copa cha Balando ya musambira utano matizo mu Argentina ya agwando kwanga chiwangula ko mwaka guno ati wali musambie na asobode kwanti amwenka na mukubi gradiwa zenda ba kudunia kuno ya sinza kale Lionel Andres Messi amukoti dakadingene na agamba abalonda mulondela utano Martinez bomunalonda abalala abantu bajja kwanti babajja mu bwesige nebe mulonda utano Martinez mulimu tajja kukiza to mwaka guno mu Argentina ya sinza ugenda master kwanti akubedebele kirawe cha Balando chemugwande Lionel Andres Messi bagambye akiba tubanga tuvudao esuli ya klabu ya Arsenal okwanga bakansi omutebi Alexander Ishaka aliye yongede agaba ugatiza nti omusambi ono aganye byokuzenda gani obujja amutima na fabani ukaso abakunga nyukaso baba balude ngabe kuba kwa Alexander Ishaka ono gabagalo kwanti bamwa endagane mpya nebwe tobuka kuzuba abateredeho abanyukaso bachabuze mede Alexander Shaka agambye abasajja banyukaso njagala mbenga nze musambia singo kwanga mfuna sente nyingi mutima na fabanyukaso mbanga mwagala nsigale yuka to musambi Anthony Gordon onakade kuna agenda kwanga sendinga endagane mpya era agenda kwanga afuko musambe asingo kwanga afuna sente nyingi mutima na fabanyukaso ne omuswedi Alan Shaka na abagambye anga mangu danga Anthony Gordon yakateka ko omukono kundagano nange njagala mumpenda gane mpya Anthony Gordon benga mwisa amfuko musambia singo kwanga afuna sente nyichi mwetimia Newcastle akakwa kwa kala kabawade abagambi yabaya Newcastle jagala nenda gani wange mutekemo ensimbi etimu ebene tagaze ino kwange ngura sagala kunde kao mwagene masto kwanga mpaze ensimbi singa wera utimu enetaga amunemeso kwanga atamla mute kwa kwanga mchitekamu antitimu enetage na kwange ngura sente westi asenge vesta deo ambenga soro kwanga amba mwetimia Newcastle baneda abaya Newcastle waga njibyo kwanga watekao sente azeba ino kwanti bamugura atela baganyina okwanga bamfulo musambe asingo kwanga afuna sente nyingi mutimu eno akyekirete dembero okulaga nti abase no ono bayinza okugenda masto kwanga bamutwala olwokwanti akyaganya okuzendagane obujja abakunga tibana fa base no bagala okwanga bafuna yo mutebe olwokwanti omutindo gw'omusambi Gabriel Rusis guli awo gubuzabuza alero wali atencho omutindo gwe semulonge kakati bagala mwana mulenzi ono Alexander Shaka abegatta komuda guba tunulide ya mutebi omusofenija akubira timu ya Red Arabic Chic bamwita Benjamin Sesko neba mtunulide Alexander Shaka yaliko musambe wa AIK Stockholm mugwangira buswede yakwira ko timu Borussia Dortmund Borussia Dortmund yokubira jikubirako yavo kwegata kutimana fawali ya Shoshilade atimu ya Newcastle yakachikubira mpira samwe satu asubudo kwanga tibagos makumi asatu mukaga nenga baseno bamwetaga aganye byo kwanga zendagane obujja wali mtimana fawali Newcastle achaganye okuchiteka ke chenkomo abwe tubanga tuvudao agaba mukibuga pali mugwangira bu France kele confirmed over yaliko mutanyi timu gwangalia bu France na kuira connect manna fa ba PSG ngamba Yohani Kabaye agude mbintu banaka wede bagwa mbugi onako rwalero Yohani Kabaye alangiridwa nga sporting director owa timu yetu yabanna fa ba PSG Yohani Kabaye wa miaka 38 ya kuira ko timu gwangalia France empira 48 onono yasoro kwanga abakubira aba France yabakubira mu World Cup ya 2014 na abakubira ne mwiro wa 2016 timu ya PSG yajikubira mpira kuva mu mwaka gwa 2016 paka mwaka gwa 2015 na bakubira mpira 55 musambo yakubira kama klabu kuli Newcastle kuli Stopali sao omusajja ono yuwana Kabaye omufalansa agava gategeziza anti abakongo batimana fa ba PSG basobodo kwanti basa chimunga kuyege ne bategeza anti tubadde tunonya asobodo kwanga akolanga sporting director wa timu ento ya PSG asobodo kwanga amaga amaga wani wali okwanga tweti laba sambia bato abagondo bulungi ebigere tusazeo yuwana Kabaye ye mutu asobodo kwanga akolo mulimu guno kubaya liatukubideko atetumanyo busobozi we
n'obumanyi omuzannyo gw'omupiira asobola okwanga azuula obwana obuto obugonda ebigere n'abuleeta mu ttiimu ya fento olwo nno ttiimu enkulu n'esobola okugenda maaso okwanti eggumira bwati Yohani Kabaye yazaalibwa mu ggwanga lya Bufalansa musajja muwutanyi Yohani Kabaye yakubirako amatiimu okolerwele n'akubirako Newcastle PSK kwatika Crystal Palace yaliko omukirabu ya Al-Nassr yakubirako ttiimu ya Naffa Saint Etienne kakati olwali Yohani Kabaye avuddeyo n'ategeeza nti nimusanyufu okubanga nzizeeyo ttiimu ya Naffa PSK agambye nga bwe kiri nti ova tumbyewo tera okudda sobudde okudda mu PSK omulimu ngenda gukola bwe nalimba kubira nakuba ekintu n'ekigusa ati kakati ng'omukungu wa ttiimu ento ngenda kubanga nkikola nsobola okubanga magamaga wane wali ndeeta abasambi abagonda ebigere abato abajja okuba nti bagumiza ttiimu ya Naffa PSK anti emito mito gyekigenda maaso okubanga gigumiza ekibira Yohani Kabaye agambye omulimu gwe bampadde ngenda kubanga nkola n'omutima gumu okulaba nga PSK esigala nga ttiimu y'amaanyi ng'era egenda maaso okubanga ekuba abantu Okay, ngangendo kubanga nkola kunsimbi, ngangendo kubanga nkola kunsimbi, kiriza nkujukize bannaffe bale, babaita babali electrical center, bano mbeba mkubasa wado kanga bateka mwensimbi, mukakensa radio ekereza radio sapiensia, bano ababali electrical center, bagamat byonabye wetage bikozesa amasanyalaze, gendo solo kwanga obifuna, atina ebintu byenyini ebikozesebwa amasanyalaze, ojja kwanga obisangayo, wetagazi socket, wetagazi wire, wetagazi athlodes, wetagazi meter box, wetagazi switches zao, wetaga main switch, wetaga chi, wetagazi conduit pipe zao, wetaga buli kintu nache wetaga, wetagazi ufa, wetaga firigi, wetaga TV, wetaga kike, wetaga abinika, wetagazi blender, wetagazi radio, genda yo, vitala vyo navi, wetaga vyo mayumbe vyo, genda master kwanti vya kovuru njao, genda yo suburo kwanti okulake, vinyilize nyumba, genda yo, yagala vitala vya kubikomera, vyo kubisenge, genda yo, ojja kwanti ofuna bulungi wetagazi panels wetagazi solar panels ze wetaga bulbs eza solar wetagazi battery eza solar byonna genda yo as byonoja kwanti ofuna ze solar inverters tuzina zona ajango wali ku nyumba ya Kuba Plaza wobo tusanga no mchibuga Kampala nyumba ya Kuba Plaza wobo tusanga Eduka ZX02 ojjo kwanga tusanga okwalwa park Bentwenka Street opposite police eyo kwalwa park ogenda kwanga tusanga oyinza okubangoze oyinza kubanga oli wala oyagala otuweereze odayo tubenga tukuweereza ebintu nga bw'obyetaaga tujja kubanga tukikola oyayinza okuba oyagala kubanga osobola tujja kusubuza oyagala kugula kimu jangu okuba Naffa ababali electronics bajja kubanga bakusubuza bajja kubanga bakuuza ekimu ekimwawo oyagala kubanga owayalinga nyumbayo jangu ogula ebintu ebigenda okukola mu kuwayalinga nyumbayo tujja kubanga tugiwayalingira bwerere bw'oba nti ozze kuba Naffa ababali electrical center n'obagamba nti nawulidde kredi ekeleze radio sapiensia enyumba yetu genda kwanga tujiwa ya lingira mwerele okumanya bisingawo ko bali electrical center agenda o kugambye agenda o wali ku ZX02 au kwa lwa park Bentwenka Street au kuliana police agenda o oja kwanga osanga omukulu wa mwita tata bali aja kwanga kwasaganya oba mukone ko ku 0 nya akinana mwendanya nkaka 0 nya kinana mwendanya nkaka oba 0 nya amwenda 5 asatu mwenda 0 nya mwenda 5 asatu mwenda beba bali electrical center mbione vikuwa msanyalaze mbiona genda osuroko antepija kubali electrical center anu mkampara wali kunyumba ya Kuba Plaza Okay, ngangendo kubanga nkola kunsimbe nkojukiza kakensa lero nakulu akusatu letu ingira bochanga kakensa tandiko wa radio ekereza radio sapiens obye mizanyo lero tuina masembe Stuart atuina kawazi Ronald awa asone Uganda Cranes we Kayunga atuina chikonyogo Sylvester wa Sports Kavira one Liverpool wempigi tuina macho usayole kedugu sambono yafuna movu nga basamba Crystal Palace wabawo kutia tianzo utasamba gwa Chelsea no gwa Venezuela wike udeti ya kubira wa Argentina Ulo gwajo ya sambi dakike suke nkag. Nga wakuwa Bolivia gozi mukag. Mesa maratewe kosatu. Chitegeza nto weekend. Nga basa mbachos Alex Makrista. Awali. Ate Lucy Diaz. Yani ya sodo kwanga samba. Nga wakuwa Colombia kubachire nyaziro. Yukira Lucy Diaz wawe. Mbamu kaza kode prophet.
the prophet Lucidia ze Colombia bamwita the prophet nabi yasobodo kwanga tewano nakurajao wataru endo tiasambi de Japan anga inamo kekisuja suja nasamba kwekeni simanyi giyogi mamadashi vila labu dalisoni beka amogambi kwentu ukirawe vyo kubela nambe mwaliva purungovita ono bamugula mu Valencia ne bamuleka yoko beyazike alisoni beka gwara alika ya kamale miaka mukaga mwaliva purunga ye nambe bamugula mkada wapono kaga mutane giyogi mamadashi vila amogambi kwentu ukira mu Liverpool soneja evyo kuba nambe mungopifuwa mungombe Liverpool bagala no muzibizi wa sevya bamwita Roy Kibade abamu tunokadwa pounda avili mbotano atenga seota vigo barangiri domu tendes Claudio Aglarides confirmed over contract mpia bajimu wadepaka bia avili musambu a Claudio Aglarides bamu jamu timu ento ya seota vigo nga jitendeka kastava kwata kukwana na falimetezi maudesi neba kwata Claudio Aglarides atendeke timu na miaka makumi avili mukag miaka makumi avili muka miaka makumi asatu mukag kakatu mlima wakoze kulo nchikira audio Aglarides ava seota vigo bamu wadenda gane mpia mwanda mateka wa Mbappe agambye tuwe uunya evi ntwe vya tuse kumbape mwata nso kuanga mamu wa ilizo mwali uomu kazi guwe ya kako mkwano wike wede ne polisi ne mugula kumusango kusinda kumunda mateka wa maidu wanga Petra Petra Eklode agambye timbape vita mbule vigena masa avye uunya engelijeba musiba kama tuge mbuzi wangu amuomerwe ambosimanyi waluo mchari guya gena masto kanga kako omukwano wike wede songa atesi vitu funenga polisi Sweden elimu kumunu unyele zake nsongeza ujiku ya tumastuo na mazido kwanga unga matumuni magumu wadeda ogo kutene katimia guangila mungereza aba Manchester City waluo mutendis gubasonzeko senga Guardiola bukerencha na agenda bagenda kuleta mutendis bagala Ruben Amorimi ateneka Sporting Lisbon omusajo no Sugar Viana agenda ukuda mgibia tikipikilisle nga Sporting Director Timana Faba aba Manchester State ayagala kweta Ruben Amorimi igwagamba gwagala okuza migiliba Pep Guardiola asinga Guardiola anaba bukedencho anga against ne aliko president wa Timana Faba pie aliko president wa Bayern Munich oli unisi avude na gantu awo no rumbulegerwa Thomas Tuchel agait ebanga Thomas Tuchel ya mara Bayern Munich yali evuya buvuya talina bya atendeka wa demojamani munanga gantu olo rumbulege twaluona twalu simatu kakakati walu genze bungereza lugende luvuize yone twalu ona ulisi yaliko president wa Bayern Munich bavudeo na yogerira munne mujamani munaga nti twawo no rumbulege twalu ona yali avuya buvuya talina notice agalangata na bugalangatanyi mukama katonda atuyambi agenda agalangata ndye mutimye gwangalia bungereza bwato uli unisi bayogede ku Thomas Tuchel.